Tukuletedde ebipya ku kibaddewo nga ekkanisa y'omusumba Kakande eya synagogue efuna obuzibu obubaddewo olunaku olwaleero. Wano nno wabaddewo ebibuuzo bingi, oboolyawo byenjagala ndabike nga nkuddamu gwa mpuliriza naawe andaba kubuuzaako. Ugamba subscribe nga sharing nga commenting nga liking nga tuongera okukolera okufefetta okw'omuzinzi kuwetaaga okumanya yonna gy'osinzidde. Mwana wa mama, mwana wa tata, kati wakati ku ssaawa nnya bubadde budde bwa kumakya, obuzibu buno bwe bugenze mu maaso okulabika nga bubaawo wali ku kkanisa emanyiddwa nga Synagogue Church of All Nations esangibwa wali ku bbiri oba eyakazibwako awakazibwako ewa Kakande. Kati twongedde okukola okufefeta wakati ng'abantu ababadde bagenda mu maaso okulabika nga babungeesa amawulire wano ne wali ku kiki ekituufu ekibaddewo. Kye njagala ndabike nga nkutangaza mwana wa mama, mwana wa tata, osobole okutegeera ensonga zino. Kati of course twongedde okulabika nga tukitegeera ng'ekkanisa eno tegenze mu maaso okulabika nga egwa ekigo, wabula wakati ebimu ku mpagi oba z'osobola okuyita zipayipo ze zigenze mu maaso gwa mpuliriza naawe andaba okulabika nga zifuna obuzibu obutali bumu. Era wano wakati nga empagi zino zongera okulabika nga ziseguulukuka, nsobola okutegeezaako twongedde okukola okufefetta wali munda mu synagogue ng'abantu basatu be bagenze mu maaso okulabika nga bafuna obulabe. Mu bana abasatu kuliko Edi Namasanga ono wa myaka 4, kuliko Dembe Robert ono wa myaka 3.5, kuliko Batumbi Alex ono mwana mulenzi wa myaka 2.6. Era nga mu kaseera kano twongedde okukitegeerako nga bali Murago Casualty Hospital ward okulabika nga bongera okufuna obujjanjabi obw'enjawulo wakati ng'ebisenge bibagwiridde. Kakati of course tukyayongera okukola okufefetta okuzuula kiki kyennyini ekyongedde okulabika nga kivaako ensonga zino zonna n'empagi zino okwerindiggula ku ttaka okugwa. Naye nga njagala okutegeeza tugenda bbanga tukutuusaako ensonga zonna oboolyawo nga bwe zibadde. Kakati waliwo akatambi akabadde kasaasaana nga kagenda mu maaso okulaga ekizimbe nga kigwiridde motoka. Of course nsobola okutegeezaako ekyo kizimbe kyogenze maaso okulaba ku katambi akali mu TikTok form. Ekyo kyali kizimbe ekyagwa wali ekyakasembayo okugwa mu kibuga Kampala, ekyagwa mu bitundu by'omu Kisenyi. Noolwekyo newankubadde nga nene w'omusumba Kakande oba wannabbi Kakande wabaddeyo kakabenja akatonotono, naye ate nsobola okutegeezaako tekatuuse kkali akaali wali mu Kisenyi gwa mpuliriza naawe ndaba. Ensonga bwe zityo bwe ziri, kugamba subscribe nga liking nga sharing nga commenting nga twongere okukolera okufefetta okw'omuzinzi. Yenze Semaganda Moses Hope lwa Kampala Media TV.